Waaw. Abalubaale obanga toli mu lubaale ng'oli muntu wa bulijjo ng'abalala ng'olina obubonero buno wammanga, olina okumanya nti olina ekikulaba naye nga ggwe tokiraba. Omuntu yenna n'obeera awo ekintu ekikutuukako nga si ky'abantu ba bulijjo, nga mu bulamu bwo mw'otambulira si bwa bulijjo, gwe nga tolina mboozi nnungi gy'onyumya, buli emu mboozi y'eba ya nnaku. Bwe giba mirimu gwe olowooza sikola, situnda, loosi, ssente zenkola ze zifa. Kwegamba nga gwe buli mboozi tolina mboozi ewooma. Lubaale ng'akuluma obeerako obubonero bungi. Bw'oba mukazi, fe abakazi obubonero bwe tusooka okulaba kuba omukyala yenna anoonya buganzi. Obuganzi bwe busooka okuggwako. Omukyala alumwa lubaale, obuganzi buba bwadduka. Omusajja amukwana bw'aba amwagala nnyo omusajja aba mwavu nnyo. Omusajja akwana omukyala oyo ayagala omukyala oyo, omusajja oyo aba mwavu, yaba amwagala ate nga ye amwagala nnyo nnyo omukyala. Omusajja ng'ayagala nnyo omukyala ate ng'omukyala tayagala. Abalina ssente ababa bamukwana ate bo baba tebamwagala. Oli mukyala gw'oba tebakwagala ate nga gw'obaagala, ate ng'akwagala talina mwavu nnyo. Bubonero bukulaga nti lubaale akuluma. Omukyala alumwa lubaale, bw'ofuna omusajja tosobola kwangala naye ebbanga, n'omuvaako n'ofuna omulala, olubaale akuluma. Bw'ofuna omulala ate buli w'ogenze lubuto lwe lusooka. Omukyala alumwa lubaale azaala nnyo mu basajja ab'enjawulo, ate tewali musajja akuwa buyambi, gwe maama gwe taata, lubaale akuluma. Omukyala alumwa lubaale be bano b'osanga ng'abadde mu maka ag'ebbeeyi n'agavaamu, anyiiga nnyo aba n'obusungu bungi n'okusalawo. Ye aba alaba nga byakola birungi era bituufu abisobola. Mwabalabi mmwe muba mulaba nti akola bibi era aswala. Baba n'amaka amalungi lwasookamu ne gabalema, ne babagoba ne badda mu mbeera embi. Be b'osanga nga basuza musuze, asula mu ddiro lya muntu, buli kimu kyaggwaawo, yali avuga emmotoka yaggwaawo, awoza kimu nali duleeva, nali nsula mu nnyumba bwe ziti, nali mu kalina, nali bwe nti. Tokyabirina, toddamu na kubyogera, kitwagala kubitegeera. Oli munaku. Ddayo ku zero okole lubaale asobole okuterawo amadaala oddeyo gy'obadde. Omukazi alumwa lubaale, ne w'oba nga olina omwami nga yakuwasa akwagala nnyo, atandika okukyawa mpola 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 paka wakkooyera ddala. Omukazi ng'alumwa lubaale lwakuba temwagala kwogera, muwunya mu mbugo, muwunya, muvaamu ekisu, ekivundu ekiwunya mu bukyala. N'olwala ebirwadde ebyo bye bayita infection ebyo ebitawona, ne bwomira eddagala ne weekuba eddagala ne bwokona nga towona, bwe tuyita obulongo bwa lubaale. Era lubaale aba akuluma, akulumisa bulongo obwana bwa ndawula. Ne weetakula wansi n'ozimba ng'amandaazi, bulongo bukuluma, lubaale aba akuluma. Mukyala gwe okumanya lubaale akuluma, weesiiga ebizigo n'otambula mu kkubo ng'onyirira osinga n'abalala, naye nga mu nsawo yo towezaamu wadde omutwalo gwa ssente, lubaale akuluma. Abakyala beeyombekedde ennaku zino bangi, amaanyi amasajja g'abawasa, amaanyi amasajja g'abawasa, Kabaka yabawasa n'abeddiza. Bw'afuna omusajja amwagala aba mubalako kake k'ayina. Omusajja oyo bw'ajja okwagala mukyala gwe aba ayagala kubba
kasente ko koyinaako oba ki atambule agende adduke. Olwo bamweyanaze Kabaka asindise Musamba Bugga bamweyanajja akudyekedyeke nga bwakwagala ennyo akubba atambule. Abakazi abalumwa lubaale beebo boolaba abamu bwe baba baabuka ekitundu eky'obwavu babeera baakola ssente zaabwe ng'ate beegomba n'ababaagala nga tebabayina, ate bo ne bawasa obwana obuto obuvubuka obuto ate nabo nga bubbi bunoonyeza byabwe. Ekituufu n'otuli omukyala ng'aswaza n'okuswaza n'omuntu gw'ali naye gw'ayagala, lubaale akuluma, olwo lubaale wo akuliko akuleetedde mutendera gwa bwana buto, kitegeeza tosobola kugenda mu levo ya kintu kikulu kubanga lubaale wo omukulu tosobola kumutambuza tomukola ng'akubanja, tasobola kuwa ddembe mu kitiibwa kyo, akumye ekitiibwa. Lubaale wo ali mu Bwakawala Namirembe n'akavubuka ne kavubuka maama Namirembe baba mu Bwakawala wabeerayo kavubuka gwe tuyita Kkubo nga ali mu kitundutundu ekyakavubuka kubanga maama Kawala Namirembe ye muka Kkubo. Kale mu mbeera zonna ekituufu ky'omuntu oba olina kukola ki? Kwenoonya. Omala okwenoonya ne weetegeera omanya ki ky'ozzaako n'ekigenda mu maaso. Weewaawo.